events full figure bayisima bashibaka kato tetusula nga ku president Museveni yeyesura. It is a final channel B in the no. Waliwonekana katambi kenguddeko nga bajjo agamba president Museveni sibe bamuwanguza mu Buganda ne Mbusoga yewanguza yekka. Bajoira agamba ye mukozi wa nsimbi era nawe ensonga ye kanjikuwe bakubira president Kaguta Museveni campaign era buli omunga amanyi mu Buganda at least kafunye babajjo kafunye full vigor kafunye maiko kafunye mivule akalulu wako kawuta teyakoma ne bayitako ne mu Busoga tugenda okuvaayo ngaate bawanguddwa bubi nnyo kimulese wano atubuulire omukulu baafera mufere kiki ekyaliwo Mukasa Andrew muna Uganda tereza kamera nyonyere muna Uganda ajiriko kamera already baku ene yeyo kamera bajo events full figure bayisima bashibaka kato tetusula nga ku president Museveni yeyesura tereza kamera sana akundi abigambo wano president Museveni aina osoka okumanya nti president w'abantu bonna si president w'akakonde kamuliraanya era njagala omanye nirudire ekintu kimu tiolibeera n'ogamba nti nze njagala bukulembeze kanize bajjo saagala bukulembeze nze njagala sente era nemba ndi nawe nkolagana naye kwa njagala ki mane saagala kubeera kifo kyonna kya bukulembeze kubanga mission yange njagala ki ne president Museveni yalimu okumanya nti sente n'obuyinza tebabigatta era fo mugaso gwaffe gutufunye mweno trailo twamanyisa bumanyisa gwanga bizibu biruma bantu atenga ekizibu kya president Museveni ali busy for nothing alwanyisa Bobi Wine instead of okola ku bizibu by'abantu bana ebyenjogera njagala obitegere bulungi n'oludini ali busy alwanyisa Bobi Wine instead of okola ku bizibu byaki by'abantu era Uganda temugisubira kuterera nga president Museveni teyeggye mu kintu mu mutwe nti nina kulwanyisanga opponent bange instead of okola ku solution za bannayuganda. Ha, yeye nsonga ya bajjo. Nkimanyi ku final channel temulera nnyo kwagala bajjo. Na ate bajjo yandiba omutuufu. Ekizibu ky'abantu saani abakulembera. Wabula abakulembera abakulembedde atya. Bajjo yagamba, senga President Museveni amanyi gateeka mu kulwanyisa opposition oba abamuvuganya ku ntebe ey'obwa president. Agateeka mu kukolera abantu bali bye bayogera. Yise nga teri amuvuganya akalu yandi wusenga kawute paka weyandika koyi bwe kiri ekireta bano naye bajjo nga tanaba kugamba nti no abamuvuganya olinoso okwebuuza abamuvuganya bo kiki bagamba abantu ne babakkiriza ye lwaki bamuvuganya sisuubirayo muna Uganda ayinza kubeera nga ayagala okwesimbawo nga talina mbeera gya sipooti nga mbu neenyigiriza abantu because era obuwagizi teyandi bufunye gwe buli woliraba omuntu eyeesimbyewo nga alina abamugoberera kitegeeza ebizibu byayogera by'abantu kuba w'otunulira Bobi Wine kikyatalina Bobi Wine buli kimu akirina yandibadde eka n'atuuleyo n'agamba waye kambeere mu kalina yange kanyimbe nga bebekulu nga ndya kuza gavumenti obulamu bunyume nkimanyi bangi nnyo bwe bandibadde nga Bobi Wine bandigambye toweyingiza mu byabufuzi oyinza okwavuwala naye olaba Bobi Wine avaayo n'ayingira mu byobufuzi kitegeeza waliwo ensonga eziruma abantu ye zaayogera ensonga ezo nga senga zikolebwako then gavumenti ejja kubanga erina gwevuganya nayo nze nange era ndowooza amagezi nanditutega bajjo mufe nnyo ku bizibu aba opposition bye bayogera. Bwe bagamba amasomero mabi muzimba amalungi. Era bagamba tewali nguudo mukole enguudo ennungi. Agamba emisolo mingi mukendeeze ku misolo. Teri gwanga litawa misolo. Naye kiruma nnyo okubanga ow'omusolo n'otalaba kye gukola. Ndowooza kyekyo kiruma ennyo. Naye buli muntu yandiwadde omusolo. Bwe bakugamba corruption nnyingi, jjawo corruption. Omuntu ofuna omulimu alina kuba bw'ati let people get jobs by merit. Oba on merit. Obusobozi bw'omuntu bumusobozesa okufuuka ekyo kyayagala. Teriyo nsi mwenaye mugenda kubeera bagagga. Teriyo nsi buli kimu kinatambula bulungi. Wabula twetaaga level ground.
tumanye nti omusajja oyo mugagga lwakuba akuba buloka ze nazitunda bulungi nnyo nga maanyi gege gamweyimirira naye ebyokugamba nti omusajja oyo mugagga alina ddiiru ne office gundi kimalamu amaanyi kuba ffenna tetusobola kuba na ddiiru na office gundi aa naye ffenna tusobola okukozesa amaanyi gaffe okufuna ebyo betulowooza nti byetulina okufuna so long as the ground is leveled waliwo yali akuba kampeyini kyeyasookerako n'agamba ayagala okusereka amayumba gonna mu Uganda n'amabaati nagambirawo oyo sinza muwa kalulu kange si buli nyumba nti egendako ebbaati ate wonoosereka amabaati olwo n'oteekamu n'emisumaali na biki teekawo embeera buli munnayuganda ayiya kyayiya abe ng'asobola okwekolera then awo gavumenti kyo kyokka kye kigibanja gavumenti sigibanja kumpa ssente za myoga aha eteke obuteesi mbeera nti bwe mba nkoze we mba nnimye amapaapaali nsobola okgatambuza paka amerika ne ngatunda nga tewaliwo gwe mpisa eyiseemu because waliwo yagamba nga teri gavumenti erigaba ssente naye ssebo ndaba abavubuka mbuno babawa ssente naye abantu era bebawa ssente obulamu tebukyukako kati ne bano babajjo babaleeta babakoze ki bo bennyini okusomesa nze kyovaolaba nabagamba nze wojjeewange okunsaba akalulu ku bukadde ebitaano byofunye lekako kikumi wano kikumi kindekere ndawo bannaakuwa akalulu sigwe kufuna bitaano n'ojja n'ompe saati ya 15 mbu nze nkuwa akalulu ka myaka etaano awo waakiri sironda awo waakiri sironda oba awo waakiri nonda omukulembeze gwe ndowooza nti nno yasaana akalulu kange ngambye ntya nonda omukulembeze katonda izo kubuuza osekaki ngambye nze nonda omukulembeze asaana akalulu kange rizo faino chano binde no I'm out. Hai Zanelo gambo tia mkwano webale kutuweleza amanya ni dobozi bampita nakato okuve Jordan. Nze ndaba nyo updates zo ku YouTube. Era nkwagala nyo no mtima gwange gwonna. Kwagala nyo lwakuba nti mbeera yo mu kamoli n'ensirika. Ne olwokuba nti nfuna updates zo. Kiba tekinneetagisa nnyo kubeerawo nga oba kale nga kusindikira message anything like that. But mbeerayo nga tukwagala. tubeerayo nnyo nga tukwagala Zanelo. We love you so much. Okikuba. Naye ensonga gye njagala okwogera kekinzigyeyo right now. Oyo yenna eyakuvumye wabeera nga musajja oba mukazi. Alabika teyasoma P1B nga Master Lumbuye bw'akyogera. Kubanga okusinziira enjogera gye wayogedde n'ennyinnyonnyola gye wannyonnyodde kubanga ekisinga obukulu abantu abo abatalowooza. Zanelo ayogera ekintu n'akunnyonnyola n'akuwa example ayagala n'apiikinga atakiguze n'akireka. Naye kati gwe nnyabo w'oba ng'oli eyo oba gwe ssebo ng'oli eyo ng'obolooze n'ovuma Zanelo tewasoma P1B. Era bambi munaatusonywa abazadde tuweerere nnyo abaana. Naye nga don't mind that. Bagamba musiru takusiruwaza Mr. Zanelo. So we don't want you to be angry. So be calm. Yes, ng'omukulembeze bw'akyogera oba ng'omuntu yenna omulala n'owesigeza ku mukulembeze omuntu yenna omulala ategeera apiikinga kyaba alina okwogera nti omuntu olina okubeera omukakamu yesi omuntu anyiiga tukitegedde mukwano wanyize but so sorry to behalf of us bambi be calm ekyo kitekinga ize abantu abamu tebakumalaako mirembe kasitaffe tukwagala twakipiikinze we love you so much by the way we love you so much Zanelo and we salute you yongerako okukikuba ne waanaabeera ye nga unfollowinze twaweza dawaadi okitegeera kati oyo ne waavaako akasubi akamwe kava ku nnyumba teggwawo oba tetonnya atusaasira atwesonyiwe naye okitegeera naye nga we salute you and we love you so much. It is the final channel being the no I'm out.